choba okola jangu enabaze simuweziri awo wamanga jangu muje mukyalire ensiko muje tu muje muje mwebdalirize eddagala lyabannabukalu weriri jangu ofune eddagala otereze ekisenge kyo eddagala lya infections weriri bannaye abakyala mulekerenga okugenda mu bakyala bannamu oba abasajja oba n'ogenda out ne boyfriend wo nga wenna wenna ogenda omuwunyirira ova olusu wansi olubi ova wansi olusu olubi olumunya onyiriza bbaawo mukwano jangu weddaabirize onoolwa olusu olubi amazzi amakyafu agava wansaawo ago amazzi mabi nnyo ku mukyala kiba kitegeeza olina infection ate mbi so mujje mwejjanjabye eddagala weriri abasajja eddagala lya ssemudongodo liweriri bannaye mujje mwongereko temubeeranga bulana buto oli ku mukyalawo mulabye ennaku ayenda buli kadde ayenda buli kadde olw'okuba nga toyagala kujja kukola ssemudongodo oswala ennamba z'essimuwezi lyawo okubako tekuli agenda kukwata mulala okujjako ffe kubako ojje weetereze omwami oli eyo olabye eno vidiyo naye nga mukyala walina byatakola ku bbyo teyasika teyakyalira nsiko oba nabukalu talina mazzi alina infection mulete tumukoleko omukyala gwe olabye vidiyo oli eyo omwami wo alina bwekati ka mwana muto jangu tumukoleko oba talina maanyi ga kisenge jangu tumukoleko alina akabootongo naye toyagala kumugamba mugambe mwami.